Owulira abantu bewana mbu bagumiikiriza n'emyaka gibadde mingi. Naye nga okugumiikiriza tekuli ludda luli. Fe abaava mu maka agalimu bataata ne bamaama. Fe twagumiikiriza. Singa mubambuliza nga boogera nti naye ggwe wakulira mu maka ga taata ne maama, muli naye wamu omufumbo. Bye nayitamu nasobola okuba nga ngumye. Ne mu maaso eyo ne tutuuka oba Katonda yaggyayo kibooko. Omuntu atasobola kutuukiriza byatuukiriza ne tumala emyaka kumi nga bonna kungula katoni za pamba. Katoni za pamba kikulu kuto 10 years. Obanga safuri na mukazi mulala mu 10 years. Why is it that it has happened? 10 years I spent money not only for treatment but also for cotton. Nga padis tezikola. Teri wa kikulu kutakozesa padis. Myaka kumi. Nohulirango omuntu yewana mbu amaze emyaka 29. Bwobeera n'omuntu emyaka 29 ng'emirundi gye mwegasse tekiwera 10. Buba bufumbo. Naye bw'olaba omuntu akitadde n'ata amaka agawedde agafaanagana bwe gatyo, aba n'ensonga. Temurashingiranga judgment. Osobola okujajingira yafukibwako amafuta naye banga y'entandikwa y'okubonaabonaako miremera mireme ngo yasamira by'otategeera. Bwe kiba nti bw'atyo bw'akola, then kitegeeza nti bye yasoma bya bwereere. Era kyovulaba nga ayoleza emphasize nti okusoma si kwe kukyusa empisa z'omuntu. Empisa z'omuntu zizimbibwa buzimbibwa gy'avudde n'engeri gye yalerebwa. Ayinza okuba nga yasoma, tumanyizi diguri ze balonda mu kasasiro. Naye nga bw'omugamba nti bye yasoma abitegeera nga talina kye yatoolamu wadde eki. Obalaba ne mu parliament bawulira bwe bagwirana n'oluzungu. Anyway, engeri gy'abadde annyonnyola ebizibu bye, ayinza okuba ng'ebizibu ebyo byamuyitirirako n'aba ndi mu class wadde yagendayo talina kye yatoolayo. Kuba singa alina kye yatoolayo ate yandibadde takola byakola. At least ethics ezekyo kye yasoma zandibadde zimugamba nti nedda omuntu afaanana nga ggwe, ekyo tewandikyogedde, tewandikoze ekyo. Okudda ku kituuti, mukyala w'omufuule subject ebirekatemba throughout ebyomu kisenge byonna obiteekeho, anaatera tugamba n'ebirala byatannayogera. Manya ajja byogera bw'aba atuuka okwogera nti ne kino nakyo babadde baagala kintwalako. Naye ate siri ng'abagagga abalala, nali mugezi nakiteeka mu manya ga Bugingo ne Suzan alyoka ateekako n'akayimba ka kamiliyoni ebayimba kamugenzi Paulo kali kamugenzi Paulo Kafero ekyana ky'omuzungu tudeeka mwami wange bwekiruma agende yette olabira ddala omuntu omusiru awedde emirimu kati nze mugambe ki amagezi ge bwe gatyo bwe gafaanana ayagala amuwulirize atayagala alekeyo naye bw'abanga asobola okusiriwala to that extent n'atuuka okuggyayo ebintu ebyandibadde bitafuluma ebyomunju bya munju niwe wabanga asobola bijeyo nabiteka mu public chetuita washing linen in the public then chitegeza upstairs talina theology mufu bwabaya musoma ayizo kubanga yakwate mpapula kubanga neno monacharing omuntu nazalibwa nakuzibwa naliribwa era tekiriza muntu kukola Bugingo byakola oba kweyisa nga Bugingo kweyisa oba kuogera nga Bugingo kwayogera.